okunoonyereza okuzze kukolebwa kulaga nti Kampala ne Wakiso by'ebimu ku bitundu ebikiramu abaana b'oku nguudo nga n'abamu bakulirako ne bafuuka abantu abakulu. Kyokka olw'okuba bano tebabaka balambika mu nneeyisa bakula muwawa era bangi balabiddwako nga beenyigira mu bumenyi bw'amateeka obulimu n'okuyiwa omusaayi. Nga balabye okukalama kw'embeera eno, bannakyewa abalafubanira okuwolereza abatalina mwasirizi, abaligo Aid Service Providers Network, batandise okusinkana abakuumaddembe, ko n'abakulembeze Wakiso, bakkanye ku ngeri gye bayinza okulwanyisaamu obumenyi bw'amateeka mu baana. Bano bagamba nti okunoonyereza kwe baakola kulaga nti abaana bano abasinga baba bagwamu essuubi olw'aba balinako obuyinza okubasuulawo okukkakkana nga beesanze mu bibinja by'abamenyi b'amateeka. Kati bajja bakwata naye ng'oluusi ekigendererwa ky'okunywa enjaga tiyagenderera kunywa njaga. Waliwo ebintu ebimutabudde, alina depression, abazadde balina kye bamukoze, alina by'akoze. Omwana neesanga anywedde enjaga ate bw'anywa enjaga n'akwata omuwala. Okutangira embeera eno, baagala kukunganya abaana bano bababudde bwe kiba kisoboka babazze ne mu nganda zaabwe. Bajja kutalaga ebifo bye tuyita hotspot oba ebifo ebisinga okubeeramu emize egy'engeri eyo basobole okuba nga balipootinga cases ezo ku kkooti oba ku poliisi oba mu community basobole okuba nga bakwasaganya okulaba nga bajjawo embeera ezo. Batubuulidde nti bakutalaga ebitundu byonna omuli abaana ekikanga kino ko n'abali mu makomera boogereko nabo ku bibasindika mu mbeera eno. Kye tuyita rehabilitation ne community reintegration. Kati ekintu kino kye tukola owakiri owolereza abantu bana naye ng'obawadde obudde bwo. Mu nsisinkano eno poliisi etegeezezza ng'abaana abeenyigira mu bikolwa bino bwe beeyongera obungi buli lukya ekiviiriddeko n'amakomera okujjula ne gabooga. When you bring them to court, you find that we are parading like 60 people the magistrate and all of them are remanded. So this one now, the work is now to ask all of us who at least know that the value in this youth are still there to go and preach the gospel. I know the last net alone may not work, may not complete their objective. Baategeka women prison eyeruzira kubeera n'abasibe abakyala 200 byokka naye osi yatugambe tulina lukaaga. Baba kulembeze bagamba nti abazadde basusse okusuulira obuvunaanyizibwa bwabwe eri abaana ekibaviiriddeko okufuuka bakiwagi. Abangi boonoonese olw'okuba abazadde abamu emirimu gyaffe tugisudde ebbali kubanga tulina okimanya okulabirira omwana is a full time job. Parenting eri full time job gyetalina kusuula muguluka. Twogere n'abaana baffe oba ebikolobero ebisinga okukolwa bivambaana mu bantu baffe bennyini betumanyi. Kati bano bakoze endagaano y'okukwatiza awamu okumalawo ebikolwa bino ne bakwasibwa n'eppikipiki ebayambeko mu nteekateeka eno. Okusinziira ku byakava mu kubala abantu omwaka guno Wakiso esuza abantu abasukka mu bukadde 3 bangi ku bano bavubuka ekiviiriddeko obumenyi bw'amateeka okutinta naddala mu bavubuka. Teddy Nakaliga, Agafeyo, Kospark TV.